Kubanga mu NRM mulimu abaagala obwakabaka, nze mbamanyi. Waliyo abatabwagala, nabo mbamanyi. Naye mu NUP mulimu abatayagala bwakabaka, nabo mbamanyi. Abantu abamu batubuuza era batugamba ekimu ku bibaleetera okubeera abamawaggali, Katikkiro yawamba Kabaka. Batugamba Katikkiro atunze ettaka lya Buganda. Batugamba Katikkiro takoze kimala kulwanirira baana ba People Power bannuku nga bafunye obuzibu. Nkakasa abamu ku bo birabo mu kisenge kino baba basobodde okujja, abatonotono batasobodde badde nsaba ssebo omuzindaalo guno by'onoddamu bijja kubatuukako basobole okubeera nga obubaka babufunye. Kabyemba nsooka nabyo. Kaakati nagenze nga mu ngeri y'okubalaata awo ne ŋŋamba tubannaye tubeere ku magulu gaffe twerowooleze. Kabaka wa Buganda mumanyi obuzito bw'alina. Nze mukulaba okwange bw'ojjako pulezidenti kubanga yafuga eggwanga lyonna, simanyi oba waliyo constitution ngimanyi, ndi munnamateeka, babyogera n'abaana abakulu mbawa ekitiibwa, vice president, ba sipiika bonna mbawa ekitiibwa, baboogerako. Ssaabalamuzi nze ndi munnamateeka, era mu mateeka bonna bali waggulu wa Kabaka mu mateeka amawandiike. Naye mu byaddala Kabaka wa Buganda obuzito bwe tebwenkanika. Kakateebereza omuntu omuzito bwenkanidde awo bwe bamuwamba. Kati ani gwempa ebiragiro ebimuwamba? Kabaka ye mukama wange. Kabaka nze nnyimiridde ono olwaleero lwakuba Kabaka yanzija ku maviivi. Mumanyi enjogera eyo? Kabaka bw'alonda Katikkiro agambye nti Kabaka weesiimye, Kabaka akujje ku maviivi. Kubanga mu Buganda Katikkiro ne Namasole be bantu ababiri abatafukaamirira Kabaka. Kati ate mukama wange eyanzija ku maviivi muwambye, ebiragiro ebimukwata mbiwaani. Ani gwembiwa? Kubanga Kabaka yatuwa ebiragiro. Kati nze mpadde ani ebiragiro? Bano abasirikale nti mumuwambe, nga muwambiddewa wawe nsobola omukuumira. Mujjukira Kabaka bwe yazitowerera ab'e Namibia, gavumenti namba yeetongodde ne bagamba nti owange mukama waffe oddayo ddi? Kaakati nze muwamba nti ewange mu maka gange gye muwambira oba mu lubiri lwe. Kati bwe ntuuka wali ku lubiri ku mulyango ngamba abasirikale Kabaka tafuluma wano. Omanyi ebintu ebyo byansesanga ebyaddala. Bano bafuuse baana bato, bano bafuuse baana bato. Waliwo ani gwe baawambira ku kisaawe? Amawulire gaasaasaana kwenkana ki? Oba kale Kizza Besigye tali mu kkomera, Kabaka ati omuwambira wa? Ebyo nze ndaba ng'ebyekyana ekito. Omuntu ayogera ebyo ndaba ng'omwana omuto. Kati omuntu ayinza atya okubeera mu ebyo? Kabaka ekyo tukiteeka ku bbali. Kabaka mwana muto, kubanga omwana omuto osobola omukwata n'omuteeka awantu n'omuteeka awo n'omusibira awo n'ogamba omwana oyo temukkiriza okugenda mu luguudo. Kabaka yawezezza emyaka 70. Bakitegedde abo abagamba ebyo. Emyaka 70 egy'ekitiibwa, ekyo kimu. Ekyokubiri, Kabaka alina amaka, mulimu abaana. Omulangira Jjunju musajja mukulu, n'alinnya Nkinzi mukazi mukulu, Omumbejja Nassolo mukazi mukulu, abaana ababe beezaalira. Nabagereka mwali mumuwuliddeko abeeno oba temumuwulirangako? Kabaka alina abaana be yazaalibwa nabo, baganda be. N'alinnya Kagere mwamuwulirako, n'alinnya Lubuga mwamuwulirako, n'abaloga, n'alinnya Nassolo mwamuwulirako, Omulangira Wasajja mwamuwulirako. Abo baana ba kitaawe. N'oyo Hope Mukasa alina oluganda ku Kabaka. Mwali muzzeewa mmwe abalina omusaayi gwa Kabaka ne mutamununula. Aa, oyo alumwa ennyo Kabaka asinga omwana w'ejjunju. Njagala oli awanike omukono aŋŋambe nti alumwa Kabaka okusinga n'alinnya Lubuga, omwana wa kitaawe. Baalya bombi ne balya, Kabaka n'alya Obuganda nga ono ye Lubuga we. Ye ali luddawa? Katikkiro yawamba. Bannange, bagambe baleke kutumalamu maanyi nabo bwe batyo. Bannaye babateekako kagundi kano.